ka bulijjo kasajja Abuspoa nga wendi nateredde dda. Nina okusooka mbanjulira ttiimu yange gye nkola nayo, producer DJ Texas nga yali mu production, nembeera ne mukulu Tomuke mabega wa kamera, director DJ Texas, simanyo bye mukola byonna, n'okutambuza programu kubanga zituuka bulungi ku bantu. Mba nina obanjulira abantu bamanye nti ekintu tekitambula si kitambuza nzekka, kirina management. Kirina management. Kati olunaku olwaleero tugenda tambulira nnyo ku sayidi y'ebyenfuna era nga yeekuusa ku bankuba Kyeyo. Tugenda kutunuulira life after Kyeyo. Ng'ovudde ku Kyeyo genda kubaawo otya. Kyetugenda osooka otunuulira ekyo olwaleero kye tuliko ennyo olunaku olwaleero. Bannaffe abali mu biyumba ba mates, leero siri ku mmwe mwekka, leero kitwalizza ffenna wamu abali ku Kyeyo. Oba oliwa, oba oli mu America, oba oli Europe, oba oli Abu Dhabi, Middle East yonna, naawe wali e Uganda ng'osuubira okuvaayo okulumba ku Kyeyo, naawe kino kikukwatako. Program giyise life after Kyeyo. Kati ozzeeyo teredde ewaka, osazeewo kati nkitadde, ngenda kukola ki, ntandise ntya okubaawo nange okweyimirizaawo nga nvudde mu kukozesebwa, kati nange nina okukola. Ndowooza munnajjukira bulungi nnyo mabegako, biseera by'emabegako awo nga nkyali, twawuliranga abantu agenze mu America, agenze Bungereza, nga kye bayita bankuba Kyeyo, nga beebo bankuba Kyeyo betuwulira Europe oba mu America. Naye ng'era bye baba bakozeewo byeyogerera, olaba bulabi n'omanya amaka ago ne bagamba oyo nanyiniwo ali bweru, ali mu America oba ali Bungereza, ng'era naawe olabira ddala kyekyo, nga byakoze bingi biraga bulazi amaanyi ge. Naye kati embeera ezeekyuka, Kyeyo tekikyalimu nnyo ssente nga luli abantu bwe baali balowooza. Omuntu agenda mu Europe oba mu America n'ayiriba, olumu ne bigaana, abamu era bakyafunayo, abamu ne mujja ne tujja wano ku Middle East ne tweyiiza wano mu Middle East, ate nawo kati wakyasenye ebiseera bino abasinga we bakoze eki, we bazze kuba nti wo si wazibu nnyo wakugenda, lwansonga nti visa zo si nzibu nnyo ng'eza Europe ne mu America. Kale ne weesanga nti abasinga bajja wano mu Europe, bajja wano mu Middle East. Kati mu kujja mu Middle East wano ne weesanga nti n'omusaala si gwa waggulu nnyo newankubadde bakuwa buli kimu, naddala kati gwali eyatannajja wano mu Middle East bw'oba ozze buli kimu bakikolera kusookera ddala nga tonnajja, bw'oba owaddeyo agenti wo omuwaddeyo akasente, bakuprocesingira visa, tiketi ne bagikufunira, n'ojja otuukira ku mulimu, just okolayo ka training nga ka wiiki emu n'otandika okukola, n'otandika oyingiza, yadde nga akasente si kangi, naye ng'ate mukama oba kampani gy'okozesa ekuwadde buli kimu, ekuwadde accommodation, ekuwadde gaasi k'ofumbira, ekuwadde wifi, yadde nga babisala ku musaala gwo, naye nga bakisala indirectly, kibeera indirect, toyinza kumanya bakusaze mmeka, bikasita omusalawo gw'osayininze nti nsayininze oba akolera 2,000 oba akolera 1,500, nomanya kyensayiningire kiki kyengenda ofuna, nga bamaze okuggyako ebyabwe byonna, n'osigaza ezo 2,000 oba 1,500. Ekitegeeza nti gw'ogenda kukola bukozi tolina bbiiru gy'osasula okuggyako okwegulira emmere, mpozi n'abalala kampani zibawe n'emmere nayo,
ne babibala lumu. Ne weesanga nti akasente ko kokoze yadde katono osobola okusevingayo at least. Kati kyenzo tunuulira olwaleero kasente kano bw'oba okasevinze n'oddayo nako si kangi nnyo naye kayinza okukolera. Ate kati twetaaga amagezi, twetaaga knowledge kuba bangi bajja bavudde mu masomero olumala bwati S4 oba S6 abamu university olumala bwati ng'atiikiddwa n'alinnya nga takolangako bizinesi yonna, takozesebwangako Uganda, omulimu gwe gusoose ng'azze ku kyeyo. Kati oyo bw'aba azzeeyo waka ebiseera ebisinga batamanyi ki kyagenda kukola. Ebiseera ebisinga tutomera naddala kino ekyeyo ekisooka, gino emyaka 2 egisooka ne tudda ewaka, tuddayo nga tetumanyi kyakola, olumu ne tuteekamu amalala. Naye kati ngende ku nsonga kusinziira ku budde. Ekisookera ddala kyenda okwogerako twewale excitement. Omanyi kino kya bulijjo, omuntu bw'aba takwatanga ku sente nnyingi singa obeera ozikutte oba ozisevinze ne ziwera n'oweza emiliyoni zo 10 oba 20 oba gye bayita excitement nga tokisuubira nti zizo, olumu n'ovimba n'olaba nga gwaliko. Kati oludda ku vacation n'otandika okumansa ne weerabira nti eno obadde otoba, weerabira nti otobye emyaka gye 2 n'ogenda mu bbaala n'osaasaanya buli oliba muwe. Eyo gye mpita excitement. Tomanyi kyakukola, sente osaasaanya. Abagagga gye bali e Uganda eyo nga ne visa tafunanga na ku visa nga n'entebe tatuukangayokko ku airport naye nga mugagga. Kati bwe tovayo n'emiliyoni za 2 n'olowooza nti gwaliwo. Abagagga gye bali nga ne airport tamanyi gyeri naye ng'ayinamu. Kati gwe kyeŋŋamba bw'oba ozzeeyo ng'olina kasente kosala pressure, studying embeera olabe kyekiri ku ground, topapa. Mpozi n'ekirala wandibadde studying embeera ng'okyali eno nga tonnalinnya n'osalawo oba ngenda kugula ploti, bw'otuuka bw'oti gigulirewo nga tonnakola kintu kirala kyonna. Wakiri sente zikuggweko naye ng'olina ky'olabako n'omanya emyaka gyange 2 teginsaze. Obanga obadde wagula dda ploti n'oddayo nga pulogulaamu yo ebadde yakuzimba, tandikirawo, sima omusingi oteekewo foundation. Ni bw'onooba togimaliriza ojja kumanya ntaddewo kwentandikira, ngenda tandikira awo, bwe mba nzizeyo ngenda kimaliriza kino. Buli omu aba ne tageti ye. Ne wabawo yazze nga yazze kola myaka gye 2 addeyo akole bizinesi, atuule atebenkere. Eyo naye gyali naye nga tonnakola ekyo, sooka studyinge bizinesi gy'ogenda okukola, eyingiza etya, nteekamu mmeka, wenkolera ndasasula renti oba si wa renti. Kati kyenziza okubuusa olwaleero, bw'oba ogenda otandika bizinesi ng'ostudinze bulungi ky'ogenda okukola, togenda mu zino bizinesi ez'ebbeeyi ezeetaaga sente nnyingi ennyo, ezeetaaga renti okusasulirawo ogenda okukolera nga wa bbeeyi nnyo. Ezo sooka ozeewale, ngeri gye tuli nti tuli mu kutandika butandisi. Sooka onoonye awantu awali affordable nga tewagenda kukalubiriza nnyo mu nsonga ya renti. Ndowooza munfuna. Funa awantu eriyo emirimu egimu nga tosasula renti nga wokolera wa bwereere, oba n'obeera mobile ng'otambula odde eno ng'ebintu by'obitunda nga tosasudde na renti, nga tolina pressure ya renti. Kino kirabye nnyo mu bawala, baggala nnyo kola zi botiiki, zi saaluuni. Egyo emirimu mirungi, gireeta ssente naye ate gyetaaga capital munene kusinziira wa w'okolera. Renti kati oyinza okuva eno n'ogenda mu Kampala n'oyagala opangisa edduuka oteekemu botiiki yo, naye renti ali waggulu nnyo. Jjukira ogenda tandika okola nga tolina kasitoma, teri akumanyi mu bizinesi, ogenda atandika butandisi. Manya nti ogenda kubeerawo nga tolina kasitoma, eno ng'olya ku capital gw'olina, ate n'emyezi gidduka landlord naye agenda kuba akubanja oluvannyuma lw'akaseera
nga rent aweddeko ate toli mu kukola. Teri business gy'otandika n'opiikingirawo. Bw'otandika business oba ekisookera ddala obiri mupya teri akumanyi mu business, tomanyi bintu ebyo bitambula bitya by'oyingiddemu, kyova kugamba nti tandika mpola. Business oba ogitandisa toteekamu sente zo nnyingi. Kati ffe abatandika abagala otandika bw'oba ozzeeyo tandika ne business nga ni bw'oba olina emiliyoni 2 tandika n'obukadde nga 3 oba 4. Funa business etali ya sente nnyingi, tandikira awo ogende nga opiikinga mpola, kuba ojja kukwata miliyoni 2 oziteekemu, kino kigende kikusale nga tewasasula rent wa mwaka. Otuula awo ng'oyinza otuula wiiki nnamba nga tolina kyotunza, ate olya buli lunaku weepakira. Kati mbuulira onookola otya, ogenda kukola otya business eyo kugikulaakulanya. Kati points zange ziri wano olwaleero. Waliyo emirimu emyangu gy'oyinza otandikirako nga tokozeseza capital munene ate nga tolina pressure. Ebyokolera ennyo mu kibuga Kampala wakati temukibeerako nnyo, ne mu byalo sente gye ziri. Ate gye zisinga mu byalo gye mulaba eyo okuba nti mwagala kunyirira mulabike bulungi kye mufa, naye nga seera ebisinga sente ziri mu byalo. Genda mu byalo, genda mu up country osuubule. Kati kankuweeyo ku gundi ng'emu. Kati bw'oba ogenze mu produce oba ogenze mu birime, nsuubula kasooli, muceere, bijanjaalo, ebintu ng'ebyo, iyo business gy'osobola okukola nga tosasudde rent. Gwe n'ofuna store w'obeera, manyi store kubanze naliko mu bantu abali mu bintu bya produce abasuubula ebirime nababeeramu ebbanga, era ne bwenzeyo ku vacation mbabeeramu. Bo omuntu omwe aba yapangisa store nnene, omuntu oyo yaba asasula rent, naye nga mmwe abalala oba olesa emaali yo mubala bobaza ensawo, olinamu ensawo mmeka? Ate ensawo 10 oba ensawo kale babala bobazi buli nsawo. Oba ninamu ensawo 10, buli nsawo ngenda lisasulira nusu 10. Ensawo 10 ndowooza ogwo gwe mutwalo. Oba omaze otunda ensawo zo 10 oba owaayo omutwalo, kisinzira. Abamu baba baagala nosasula 2. Ensawo zo 10 owaddeyo enusu 2, kiba kitegeeza mu mwezi oba osuubudde emirundi 3 mu mwezi nga osuubula ensawo 10. Ensawo 10 osasulidde emitwalo 2, katugeze bw'oba obadde osasula 2 buli nsawo. Ensawo 10 osasula emitwalo 2, kiba kitegeeza bw'osuubula emirundi 3 mu mwezi, z'ensawo 3 osasulidde enusu 2. Sijja emitwalo 6. Kati mbuulira rent akukwatira emitwalo gyokka gy'osasudde omwezi mulamba. Awo ng'oli mu store ey'abangi, naye singa ogenda nti opangise yiyo wekka, manya store etwala ebiseera ebisinga ziba nneneko, eba ogenda gisasula emitwalo nga 3 oba 4 omwezi. Kati oba ogirimu wekka oba tosobole, bw'oba ogenze mulimu nga guno guyinza okuwa sente mu bwangu ate nga tosasudde rent, ali awo mungi ennyo. Ate asuubula abantu abasuubula ebyokulya ebiseera ebisinga, kuba buli omu gy'ali alya, buli muntu yenna yenna waali alya, teri atalya mmere. Kyova olaba eno business ya produce oba ey'ebirime efuna nnyo. Tetugaanye, sigambye nti buli ssaawa ebeera efuna. Teri business etali mu loss, buli business eba mu loss naye kuba kuguma. Oba okoze loss todduka nti ate ngenze, obadde mu produce bwe bikusalamu kale n'ogamba ate bangambye amanda ge gafuna, oleke bino ate ogende mu manda. Ogenda kulaba nga ogudde, tojja kulaakulana. Business eba ekusaze tovaamu, ddamu okole. Jjukira bw'oba wakatandika toba na customer. Ne kati eno ya produce gye nkugambyeko eno engeri gy'oba nti oli ku store, bano banno bwe baba bamazizza eyaabwe nibo bagwe toyina. Customer najja lazima baba bagenda kutundira eno eyiyo, naawe ekole ki? Egende.
tosobola aleka customer n'agenda kuba nabo ate ne babulooka babaaweera babulooka baba basobola otunda emaali yo nga gwe tokutte nako nga gwe gwakubala babazi ssente. Ekyo kimu produce mulungi. Ekyokubiri osobola okugenda mu bulimi. Osobola okugenda mu bulimi nga bwe nkugambye teri business etali mulosi kuba kuguma na kugumiikiriza. Osobola okugenda mu bulimi n'obulunzi. Kati ogw'obulunzi katugeze olunda enkoko zo, olunda ente, olunda embuzi. Gwe mulimu gw'okolera ewaka nga tolina na pressure. Togenda kubagana n'abantu mu kibuga. Togenda toberagana n'abantu mu kibuga. Okolera waka tolina pressure. Oli kulunda nkoko zo baza amagi, oli kutunda amagi. Oli kulunda nkoko baza nnyama, otunda enkoko. Oli kulunda ente, otunda amata. Kyangu nnyo, kiri simple kasita ofuna bw'oba ofunye ssente. Temwesiba nnyo mu bibuga. Tetuganye bw'oba osobodde okufunayo mu kibuga si kibi. Ozimbayo rentals zo. Nomanya ninayo income endala, source ya income eva side endala nayo eri awo. Ekyo ate nkiwagiranye ky'okuzimba rentals. Naye nga funayo eka y'ettaka kebeeremu ku mabbali g'ekibuga mu kyalo katugeze oba wa. Sijja nakuwa example, buli omu amanyi ekyalo wekiba. Osobola okufunayo ekyalo n'ogulayo eka y'ettaka. Waliwo ekyalo ky'ogenda n'ofuna eka y'ettaka ku miliyoni 5. Kati mbuya oba n'emiliyoni z'okumi osobola okufunayo eka 2 oba eka 3. Ku eka 3 ogenda kukolerako bizinesi yo bulungi, olundireko, olunde ente, olunde enkoko, olunde embuzi. Osobola okutayako ne project endala ng'ez'okkuba amatafaali, ogwo nagwo mulimu. Eyo nayo bizinesi, oba ogenze mu bizinesi y'amatafaali era osobola okufunamu. Goleeta buleesi abaana abakola, gwe n'obeerawo ng'oba providingira buli kimu, ne bakola emirimu bulungi nnyo. Toleme kutunuulira mulimu gya mu kibuga mwokka, kubeera smart buli ssaawa. Osobola okubeera smart ng'oli mu kyalo, ng'olinawo okolera gwe ng'ofunye. Tetuganye ne bw'oba osula mu kibuga, genda up country, genda mu northern. Wali opportunities nnyingi mu kusuubula. Abantu basuubula ebirime, basuubula ebisolo, basuubula enkoko. Osobola okuzisuubula ng'ozireeta ate mu kibuga n'obakuba n'oddayo. Tuleme kutunuulira kusiba bwongo mu Kampala wokka, si we wali ssente wokka. Buli omu osobola okufunawo ssente, kitegeera. N'ekirala kyengenda obba wabulamu ekirala, bw'oba ovudde eno kati nga bannyinaffe abali ku bwa maidi, bannyinaffe abali mu cleaning, bannyinaffe abali mu security, kambe bannyinaffe bonna abali ku kyeyo abawala, bw'oba ozzeeyo ate kino kibe mukitunuulire nnyo. Bw'oba ozze ewaka, abamu bava ate wano kimalamu n'amaanyi ebiseera ebimu. Abamu bava eno nga mwana muwala ate n'agenda n'akubawo ekizimbe eky'amaanyi ennyo ng'azimba amaka ge gakusulamu. Tetuganye kibi okuba n'amaka go, naye oli mwana muwala, oyinza ofumbirwa. Ne bw'oba kale tofumbiddwa, weetaaga rentals okusooka. Nze ndi musajja naye sijja kulimba nti sobola ozimba amaka nga sinnazimba rentals. Eby'amaka nasooka n'embiza ebbali, sooka ozimbe rentals. Bw'ozimba rentals zino zigenda kuvaamu ssente ezinaakuzimbira amaka oluvannyuma. Siraba lwaki oba papa ogenda ozimbe rentals, ozimba amaka nga tolinawo ojja 100 wala. Gyagenda ozimba amaka erwedde emirimu gye tuliko si gyaffe batukozesa. Ojja zimba amaka oluusi oba ogamaliriza, omulimu guggwewo. Kuba omulimu gwe bakukozesa suubirayo okugoba ssaawa yonna, oba gw'olina okoowa n'ogguta. Kati mbuulira okutta miliyoni za 3 oba 4 oba 5 ozizimbyemu amaka, omulimu guweddewo. Kati bw'onoddayo ogenda kwebaka bwebasi nga tolina kyokola. Kati gezanga bagobye bugobi ku mulimu, ogenda kuddayo weebake bwebasi mu nju ye ennungi etemagana nga ki, naye nga tokola, tolina wojja ssente. Zimba rentals z'okusooka, kuba rentals z'oba ozimbye z'abapangisa
naye ate naawe tekikugaana afunawo omuzigo singa embeera ebeera ekunyize. Osobola ofunawo omuzigo naawe ne weebaka, teri agenda kugoba enju yiyo. Bulungi nnyo ne weebaka, ate si kirungi kubeera n'abapangisa abo, naye nga embeera bw'eba egaanye oddayo n'ofunako omuzigo ne weebaka, obeera oli wuweera, teri agenda kusekerera. Zimba rentals. Rentals zisobola okukolera ssente mu future. Eziva mu rentals zino zosonda zennyini zotereka zosevinga, ojja maliriza nga ozimbye amaka. Nze siwa muntu magezi kuzimba maka, kusookera ku maka. Kale buli omu aba ne kyayagala, just mpa magezi. Bw'olaba nga gwe maka ge gakukolera, kiri okay, zimba amaka. Naye nga kasita nkubuulidde kiki ekisobola okubaawo singa omulimu gwe guba guweddewo. Kati ng'omuwala gw'osaayo n'osuubira ofumbirwa, bw'ofumbirwa omusajja ng'akuwasizza, omusajja bw'akuwasa nga naawe olinayo rentals zo ku mabbali eyo, olinayo wojja akasente, ne bbaawo akuwa ekitiibwa abeera akutya, tayinza nakukuba. Nibwo omunyiiza tayinza kukuba, aba amanyi bwe naamutuntuza ajja kudduka agenda ayina ewuwe, ayina wajja sente. Kale akuwako ka respect naye. Yadde n'amaka osobola okugateekamu omupangisa bw'oba ogavuddemu, naye ekizibu enju ennamba eba ya bbeeyi, ate oyinza ogizimba ng'ogizimbye oluusi mu kyalo. Era mu byalo teri apangisa nju, abapangisa mu byalo era bapangisa buzigo, ate si tekiba kyalo ddiipu. Mu kyalo ddiipu abantu enju bakuuma nkuume, bakuumira abantu. Ojja zimba enju yo matiripona n'ekyalo kikulemu okubeeramu, oteekemu abantu bagikuume, eba yakusala. Naye singa ozimbye rentals zo kumpi n'ekibuga, ofunamu mangu. Kale tozimba rentals, tozimba amaka okusooka, tandikira ku rentals. Ebanga tageti ebadde yakuzimba, tandikira ku rentals. Ndowooza sijja genda wala nnyo kuba n'akadde nako kankutte. Akadde nako kankutte, naye nga bakubiriza nnyo sente zo z'okoze z'otuyanidde emyaka gino gyonna ku kyeyo, ziwe value, ziwe ekitiibwa. Bw'otaziwa ekitiibwa ogenda zisaasanya bubi nnyo, ogenda zoonoona. Ziwe ekitiibwa n'obudde bwo bw'oyonoona buvaluing. Awatali ekyo ogenda viiramu awo. Abamu bagenda n'atuuka eyo nga wakansolinga n'ogamba ngenze kola bizinesi bw'ogigwamu bugwi, neekusala mu myezi 2 nga ziweddewo ate n'olaajana. Kale sooke tupulaninge ng'okyali wano tonnagenda, sooka okibale. Ate n'ekirala, siwa muntu magezi kujja kola myaka 2 n'odduka n'otandika bizinesi. Nze nange bwe kye nali mbala, tageti yange kuba nze nali nsuubula, tageti yange yali yakujja nkola emyaka gyange egi, ngende nkole bizinesi nsetolinge. Naye nagenda natuuka wano neebaka, nembala neŋŋamba bizinesi nga bwe nzimanyi, nyinza ovueno n'obusente buno, nentandika bwe nti nekinsala. Bizinesi negaana okwatayo, ngenda kukola ntya? Nentuula nembala obwongo neŋŋamba awo omugezi, sooka investinge mu bintu ebirala. Sooka investinge, oba ozimbayo akayumba, ozimbayo rentals n'omanya nti ngenda kuba nzija wano akasente. Kati ne bwe mba nzizeeyo, ne bw'oba ozzeeyo n'otandika ka bizinesi ko katono ng'olinayo rentals bwo ebbali oba kafaamuko ebbali, kagenda kuba kakubeezaawo. Togenda tunulira bizinesi eno yoka, bizinesi egenda kukula nga tomanyi n'okuba. Kuba olina wojjako ka fiizi k'omwana n'osasula, olina wojja fiizi w'omwana, olina faamu yo, emmere evaayo, olimye amatooke go ewaka balya emmere weeri. Ogenda kukola nga tolina pressure. School fees, rentals zireeta fiizi w'omwana.
faamu eriisa amaka. Kati gwe n'oba otaddewo ka bizinesi katono ogenda kakola nga tolina pressure yonna, kagenda apiikinga nga tomanyi, olabirawo nga ate kakwatidde ddala. Kale n'olwekyo sikolaga ku vidiyo mpanvu bweti, naye leero mbadde n'ebigambo bingi era nsazizaamu bisaze, kuba olumu bw'eba mpanvu nnyo ate oyinza okulaba n'okoowa n'ogamba alandazze nnyo, olumu n'olabako katono ali n'oleka nga ate ebyomugaso biri ku lasiti. Kale ekiba nga tekiyambye, naye mu byonna nga sina signing out, kusooka okusubscribinge ku channel eno. Eno channel si yange, eno channel yammwe, eno channel yammwe gwandaba, eno channel yiyo. Subscribinga, olaikinge akakadde akabbuluko olabaako, omaze osubscribinga nako kakonneko, olaikinge, okomentinge, kuba comments zo zituyamba nnyo. Mu comment omwo osobola okukomentinga n'omugamba ky'obadde ekikuli ku mutima nenkitegeera, either nempabula oba gwe mu comment yo naawe n'owabulanzi, kuba amagezi nange teri muntu mugezi nnyo, buli omu abaako n'akola ki n'amuwa ku magezi, teri muntu asinga munne, ffenna kyekimu, ne just ideas. Gwoba ne idea nange nemba ne idea, kati bwe nkuwa idea yange naawe nompa eyiyo, eyo yenkulaakulana, eyo yenkulaakulana mu bulamu. Kyetugoba ffenna tukolerera kuba bulungi. Kati subscribinga ku channel yeeno gyolaba, olaikinge, okomentinge, osharinge. Kati naddala vidiyo ng'eno gisharinge, munyambe mugintambulize, etuke ku baganda baffe bangi abetaaga advising eno. Ate toddeeyo n'ogamba ate kati gumpada advice naye ate gwokozeewo ki? Singa abasomesa bye basinga obugagga mu nsi muno, abasomesa basomeseza ba president, basomeseza ba lawyers, ba entrepreneurs, abagagga abasinga mu nsi si basomesa. Abasomesa bakyali mu bwavu, abasomesa bangi bali mu bwavu, naye ng'ate bafudde abagagga okubeera kye bali. Kale tutunuulira nnyo omuntu ky'ayogenaga, gw'oyogedde oyina ki? Ebiseera ebisinga gwe twala advice, tofaayo ku muntu akugambye akoze atya, yaali atya. Ate tomanyi omuntu oyo akugamba, tomanyi oba akola ki, emabega waalinayo ki. Kale gwe tunuulira kyaba akugambye. Nze ndi wano mpuliriza abantu bangi nnyo benzijjako advice. Kati musharinge vidiyo eno, sharinga vidiyo kuba bangi beetaaga advice, tukole teri kuzikiza. Saa yonna beerawo ng'okimanyi nti omulimu gw'oliko gusobola okusaanawo, either bayinza okugoba, oba oyinza okulwala, oba gumenyini okugusuulawo n'olaba ng'okooye n'ogamba ati nzira waka ekiba kibe. Naye bw'oba ozzeeyo ogenda kola otya, ogenda atandikira ku ki? Eno vidiyo kyebadde tunuulidde olwaleero, kyetubaddeko, gwe mulamwa kugutambulidde. Kansooke ntumireko mwenna abali ku kyeyo wano Kata, naddala abali ekata mikwano gyange mwebale kola, abali Abu Dhabi mbaagala nnyo, DJ Texas big up, abali e Dubai, ninakyali wange awo awe Doha, mukulu Jeremiah nkutumiddeko nnyo, nkwagala nnyo. Abali Oman, Saudi, Jordan, waliyo n'abali Iraq, waliyo abali e Misiri, wonna wooli ng'oli Munnayuganda, kwagala nnyo. Stay home, stay safe, kozesa sanitizer bw'oba oyina, masiki togyerabira kuba yeeri cheap, buli omu asobola ogyaffordinga, ne gloves bw'oba osobodde tozeerabira. Kano akaseera ke tulimu ka kazigizigi, mubeere bulungi, mweraba. Signing out.